kati ate nnyina obulumi bwa ebeni kubanga ntunula bwe nti n'embuuzo ono omwana agenda bbeera atya naye n'afande katongole naye annuma naye ate nange kennyini neerumirirwa kubanga neebuuza nze naakomaku kuvuga booda booda yokka kugamba nze naakoma ku booda booda yokka nze naafa ndi mupangisa kugamba nze nfire mu bupangisa basokole omulambo gwange mukazi go munange abapangisa balina omuze balandiroodi bagamba temukaaba wano mugyewo omulambo mugende temukuma kyoto ku nju zange era bagamba bugambi yafa baamutwala kiro yafa baamutwala kati bajje omulambo gwange mu muzigo kwegamba nze ngenda okufiira mu muzigo nze nfiire mu muzigo nze nkulize omwana mu muzigo nze nkulize abaana mu muzigo ate ngendo bazaala buli mwezi nnyino zaala mutenda beki mu myaka etaano alina abaana musanvu kyozeni beki ngendo zaala abaana awo buli myezi egi mamebiri alina ozaala tekawaabiri anti nkomawo guno omwezi mwena omuzanya nange obudde bwo tebugenze obwekigambo wulira bwe tutunuulira obulumi obwo bwonna butudde ku mulembe gwaffe nti bajjajja bagamba bannange bazzukulu mutuyambe ate baagenda ne bafuna kyagulanyi buli lwe bamulaba nga bagamba kati gwotudde butuzi nga muno kyagulanyi ali eri myaka gyegimu oliwa n'ozanya mugende kati twetise ogenda okukubira taata nkugambye jjajja yansooka e bazzukulu mutuyambe ku kasajja bannange olukubira taata owange gwe nga sikulaba mu bumyufu oliwa oba oli awo oyogera ku ebeni naku zoyangamba dadi njagala kulya kebabu kebabu yongimanya olowooza nimbuuza maama we kebabu kiki wulira omulembe ye gwaliko mbu kebabu nemugamba gisabe maama wo nze kebabu njimanyi nze ndya kubusi gwe nkuwe kebabu nebadda batandika okunyinyonyola simanyi kebabu simanyi ogatta entuntunu n'entangawuuzi simanyi n'oteekamu biki maama kati obwo obulumi bwonna mbwekengera nekengera eri afaane katongola ndi mu mbirizi ono wuuno ali eno naye mukama atuwadde ekisa mu myaka wetusitukidde awo kyagulanyi webamukubira empyawo wetusitukidde abasajja ne tubatuusa ku kisenge kino kye baliko bwe tutunuulira nnyo obulumi kituufu obulumi bungi naye bw'olowooza ku bulumi obwo n'otalowooza ku sayidi eri endala kyova omaliriza ng'ogamba bannange mutuyambe kubanga ffe tetukyasobola oba olookingidde mu bulumi bw'omaliriza obulumi obulowoozaako lowooza neku solushoni y'ebyo by'olowoozeza ebikunyize kubanga mu bulumi obwo each problem has its own solution bw'omala obirowooza enjala bw'emala ekuluma n'ogiwulira ng'ekuluma nnyo wotandika n'ogamba naye nyina we nayise ku muyembe omuyembe nyina we nalabye emiyembe koziwa abasirikale babateekewa isexcellence kyagulanyi nga bagenze mukuuma enjala nebaluma nebagamba naye ffe abalumu enjala ne bakwata emiti ne batandika okukuba emiyembe ne bateeka wansi emundu ne bakuba emiyembe bwe baamala okulowooza ku njala ne banoonya solution ne bagamba waba emiyembe giri wali ne batambula ne bagenda ne bakuba emiyembe ne babakwata ku vidiyo ng'omusirikale akutta enkonyo ng'akuba miyembe ate yaafa enjala bw'omala okulowooza ku bulumi obwo bwa independence byonna byonna n'obirowooza lowoozako bwe ŋŋenda nenyimirira wali kunoza ne bypass nga nnyina emundu siza ba Museveni masasi Museveni yatandika n'emundu musanvu atukalakasa emyaka 38 kati emundu musanvu kyemugambula ne Uganda olwaleero ne bukyaleero nembatume mundu temusobola kuleeta mundu 40 kiro kimu kubina ebisirikale bino ebinywa nebigira waliwo baleese
edobozi lya laptop yagambi hala ba omuntu banayira ba omuntu ali mukumalawo future ya live ya rutaya ngo omusirikale atamidas tukabwagweri kyogambula lyo nemba tume mundu 50 ekiro kimu temusobola zileta ekikola obubi bw'omala obirowooza ebyo byonna osigala mu bulumi ne weebakira omwo ogenda osukka ng'ekiro ekiddugavu kikutta obwengula bwo n'otafuna nabudde kulaba nga Museveni adduka mu kalulu eyali ajoga iyinza kukalulu ayagala akalulu ajje ayagala akalulu ajje mumaze kusituka mu abaze 2019-2022 omusajja ali mu kudduka mu kalulu ekyo tokiraba abamu kumwe muli mu Shiba Shiba yaleese olubuto Shiba yaleye simanyi yayambadde ekipiira ky'olubuto kati ebyo bye mulimu babagobye ku makubo babamenyedde kalina seeta Jinja Road yenna bamumenye yenna bagenze bamenya ne babateeka mu Shiba kati muli mu Shiba n'abamu ku be bamenye baladdeyo mu Shiba naye byonna obote nga amaze bikola yalemwa Uganda n'esigalawo Busoga n'esigalawo era ku nnamulondo ya Busoga kyabazinga kwali ku nnamulondo ya Buganda Kabaka kwali naye obote yataliiwo n'entebe ye teri mwalimu n'omwana gwalinga bwe yalekawo omusika yagweddalu ali ne Museveni te abasajja bazaala abaana abasiru naye obote yazaala omwana bamuyita akena ayogera oluzungu naye musiru inkiwa obote n'azuukira kati n'asanga akena amutemateme ejjambiya akwata ejjambiya n'agutemateme ogwo ogulenzi gwonna agutemateme n'aguwembwa n'ezigulya abasajja bazaala enzaalo ne zibasala naye emmiri yakalula obote wasalwa oluzaalo lwakena oyo n'aba ebeni nva nkakwata misana nenkatuga Kabaka lye emmere ekifi nekikagira nenkikwatirawo mu bulago bwevwi bannange mute omuzzukulu mute nedda ngenda naye nzirayo naye nagamba nzirayo naye ngaali ne Museveni nga nze obote n'ensanga akena nga aline Museveni simanyi mu iPod mpozi nga Abanigeria batulimba nga emizimu tegikomawo naye bwe giba gidda omugagga bamuyita mugalu omusajja bamuyita mugalu yesi yo ono mugalu bamuyise mugalu bamumpadde mugalu omusajja bamuyita mugalu owe Kawala omunyarwanda yamusembulaga bwaba ttooke yamufumbye empogola teyawaase yamusibidde ku mmere mugalu n'agenda bw'atyo kati ab'e Kawala ndowooza mutegedde Katonda wa Ibrahimu ne Isaaka ne Yakobo jangu okosomesaize batabani bonna bawala b'ekigambo kino kibe kiramu kigwe kutaka eddungi kibaleebala n'ebala byakyo bibeerewo mu Kristo Yesu Omwana Katonda ayinza byonna tusabye batonda ne bagamba nti amiina wulira Ebeneza wamwe bwali baakola ebintu akola ebintu nga byamakulu leero waliwo omuzadde omu angambye guni badde nnyumya naye omwana we bamubuuzizza ekibuuzo banabana ba primary P3-P2 pulezidenti wa Uganda yaani omwana n'ateekawo Kyagulanyi ssentamu omusomesa n'akasala omwana n'amugamba n'addayo n'amugamba madamu muno omusajja ng'omukyala bamuyita Ticharozi n'amugamba Ticharozi teeka wano tiki yange ffe twalonda tukimanyi nti gwe twalonda si gundi bamubba naye gwe teeka wano Kyagulanyi omusomesa n'agaana omwana n'ajja ewaka yabadde tannajja mu uniform
yasose kuwa tata we kitabu tata president w'eggwanga si ye Kyagulanyi nti ye olaba madam kyankoze ku mande tugenda aba madam ayina ogolola akantu kano era omuzadde ngambi ku mande akeera n'omwana we ku ssomero ku mande akeera n'omwana we ku ssomero gwe batatiikinga kantu ka mwana bamuddize fees ze omwana amutwale mu ssomero eddala gye banaasobola okukkiriza omwana by'ababuulira kati awo we tutuuse kati ekyo senga tubadde mu kkanisa akitegedde abadde agenda kikubira Mukama engalo ate nga z'amaanyi bwe gaba nga amagezi gazze abasomesa bannange muddeemu ku magezi Ticha Rose. Olunaku lw'eggulo twasomye mu kitabo kya mu Bassekabaka ekyokubiri essula 17 nga baagezaako bino Museveni byakola ebyokuwa obutwa ebyokuwamba ebyokubuzaawo ebyokusiba omusajja yabikola naye teyatwala Isirayiri kambabulire ekintu ekimu ekigenda ekintu ekikyatuwangudde oba ekikyatumazeewo kubanga tulinga abaggwaawo si kwagala kwa Katonda okutya okuli mu ffe kwe kugenda kutumalawo ate nga okutya kwangu kwakuggyawo okutya n'obuvumu biva mu kusalawo olunaku lumu teri muntu atatya nababulyako wano olunaku lumu waliwo ewa jjajjaffe ekawumbeeri waggulu ku lusozi bayita Lyonvule waliyo jjajja naye nga waliwo abaana nga abaana bawala kakati abaana abo nga batya awaka ate n'abavubuka baabatawaanyanga nga jjajja mukadde nnyo yabeera mu nnyumba abaana bayingira bukyali eno obikuba eri bikuba jjajja n'agamba taata nti mpaayo omwana omulenzi mpawira jje ajje awaka wabeerewo ku mulenzi munaye nga bantwalanga kamenyo nga bantwalanga kamenyo abaana bonna abaliwo baana bawala nga bayingira ssaawa emu batyebweru tatu akayingira ng'omusinde simanyi ekintu kati ne ngamba ate nange ntyerumu n'abawala ng'olujindu bandula nga nfulume bwenu nga ntusoka nga ntambulako awo nga mpita mu bwenti nguza kiki yani wano naye nga nange olujindu leka ndugudde esi kundeeta nga ng'oluggi balugadde naye nga sina bagamba nti muggalewo ate ate nga sina bagamba nti muggulewo nze nduleka nduteze era kasita byamala okugirabo biti twagenda tulinyisa nga tuyingira ssaawa 3 kati nga tuyingira ssaawa 4 kati nga tuyingira we twagalidde nga tubeerawo mu lujja nga tunyumya lwaki awaka waliwo omulenzi nagenda ngo okutya kuyinza obeerawo naye togezangako kwatula kintu kyakutya ne batandika okugamba bannange omwana wire mugumu naye nga nange bwenyingiza ngamba ate nziruke n'abawala nga badduka nga ne bwebeeka nga nsooka ne mbuuza embwa yeesaze mukomeewo ene gundi ene ebadde embwa naye gubire totya nga ntyaki vaawo naawe bawente ate mbagamba bino ebintu mbagamba mazima weewaawo okutya kuva mu kusalawo ng'obuvumu obuvumu buva mu kusalawo ng'okutya okutya osalawo kisale naye bw'obanga buli lunaku osalawo kutya kuzimba ne kuyingira mu mutima gwonna ne gubuutikira kutya n'obanga tokyasalawo era olunaku lw'olisalawo obuvumu na okutya kugenda kukula bukuzi okutya kugenda kukula bukuzi nekubuutikira obulamu bwo bwonna n'obuvumu bwe butyo bwe buba kubanga ekimu tebisobola beerawo bibiri ekimu kirya kinnaakyo
teba kulimba nti kijja automatic oyina kuchipula kitisinga buli osoka kuchipula kitisinga bwe kifuuka gwe bwe kibeera mu bulamu bwone kibeera obulamu bwonna bujja kubeera mu buvumu. Waliwo abasajja ate ulira kakati enjiri ekyuse kansooke mu basajja bano abasooka baka ekyokubira essuula musanvu eri tubadde mu 17 katugendeko mu y'omusanvu naboogerako wano olulala. Ndowooza tujja kuva ku lunyiriri lwa kusatu. Musajja yangu waawo obudde butuli ku luwa n'oluzannya buzannya oli bwoluzannya essuula y'omusanvu. Awo Erisa n'ayogera nti muwulire ekigambo kya Mukama. Bw'atyo bw'ayogera Mukama nti enkya bwe bunaabanga kampegaano ekigero ky'obutto obulungi kirutundibwa sekeri n'ebigero bibiri ebya sayiri sekeri mu wankaaki w'e Samaliya. Awo omwami Kabaka gwe yeesigamanga ku mukono gwe n'addamu omusajja wa Katonda n'ayogera nti laba Mukama bw'anaakola ebituli mu ggulu ekigambo ekyo kyandiyinzisa okubaawo. N'ayogera nti laba olikiraba n'amaaso go naye toliryako. Awo waaliwo abasajja bana abagenge abayingirirwa mu wankaaki ne bagambagana nti kiki ekitutuuza wano okutuusa lwe tulifa kubanga tunaagamba nti tunaayingira mu kibuga kale enjala ng'eri mu kibuga kale tunaafiira omwo era oba nga tunaatula wano butuuzi era tunaafa kale nno mujje tusenge ejje ly'abasuuli bwe banaatuwonya nga balamu kale tuliba balamu era bwe banaatutta tunaamala gafa. Bino ebigambo bijjirayo ddala bulungi ekifaananyi ky'okutya n'obuvumu. Abagenge bana ne batuula ng'ebbanga lyonna babadde mu kutya kuba ate baaliko n'etteeka tebalina kugenda mu bantu. Enjala yali erumye ensi bw'ova mu musuule y'omukaaga enjala yali erumye ensi abantu ne batuuka okulya abaana baabwe. Abalamu abakola ne bali abaana baabwe kati kiki ekyali ku bagenge abatakkirizibwa kuweebwa mulimu abatakkirizibwa kujja mu bantu kubanga ekigenge kyabanga kikolimu mu biseera ebyo. Wulira naye baatuula ne boogera ebigambo mu kutya nga bakuli pulesinga n'obuvumu. Ekitutuuza wano okutuuka okufa enjala kiki? Kubanga ne bwe tunaatuula tujja kufa enjala ne bwe tunaagenda era olwere tujja kufa kiti enjala yali ebalumidde ebbanga nga batambulira mu kutya okutuusa lwe baatuula ne boogerayo ebigambo eby'obuvumu bwe baabiyingiramu ne bagamba nti mujja tugende tusenge tulumbe ejje ly'abasuuli. Ebiseera bye twogereramu wano eby'okulumba ejje ly'abasuuli abasuuli baali b'amaanyi nga bajja ne baisirayiri ne bawamba n'okuwamba kuba ne mu ssuula eyokutaano si yeri munnayamani baali baakamala okuba isirayiri ne bagiwambako ebintu ne bagiwambako n'abaana n'abantu abalamu Siriya n'ebatwala kati abagenge bana bagamba kakati oba kufa tufe tugende tulumbe ejje ly'abasuuli. Boogera ebigambo ebibajja mu kutya boogera ebigambo eby'obuvumu ne babiyingiramu bwe baabeera mu kutya ne boogera eby'okutya enjala yabaluma bwe baakyuka kubanga ekimu kiri opoziti ya kinne waakyo bwe munaatambulira mu kutya mujja bbeera bwe muti bwe munaatambulira mu buvumu mujja kuwangula oba tujja kuwangula. Nkugambye bwe bakugamba obufumbo kiba kirungi waakiri omuntu waakiri omuntu beera n'akayumbako weebeerere mu kayumbako naye kiri mu bufumbo obufumbo buzibu kasita oli kiyingiza mu bwongo n'omanya nti obufumbo kizibu kaweezimbira akayumba k'obeera awo ate si mmwe muzizimbe
bajja kuzaliramu ewuwo abaana musanvu buli mwana ne taata we, ate nga tebasasula fiizi, tebagula ngoye, naye ate balina okubeerawo mu graduation, balina okufuna omutwalo gwabwe nga essaawa y'okwanjula etuuse. Toyanjuza mwana nga taata we tamanyi oba teyaweerera. Togezanga n'okikola n'oyanjuza omwana nga taata tamanyi. Tetwagala bintu ebyo. Genda onoonye taata. Taata bw'aba yafa n'osanga muganda wa taata nga naye atudde wali asaba omutwalo, agamba nedda ssebo, ogwo omutwalo omutono nnyo kubaffe twazaala. Ebyo byonna byava ku ki? Watya obufumbo. Kasiti ekintu kinaakula munda muggwe ekyokutya kyekyo kyojja kuba buli kimu kiriko ebibala byakyo. Okutya kuyina ebibala, era ojja birya, gwe ojja birya kubanga era byabala ku ggwe. Si bya ku mulembe gwa miini togezanga n'ofumbiza omwana nga taata tamanyi. Okikola ng'ojja kulaba. Ojja kulaba tokuba ku ssimu yange. Obuvumu bulina ebibala. Mwe temwaliwo ku mulembe gw'omusajja Kyagulanyi. Yajjanga ow'okusaaga n'ayimirira mu basajja. Poliisi n'emukubako olubuto n'ekongoka. Amagye ne gamukubako olubuto ne gakongoka. Kooti za Museveni ne zimukubako olubuto ne zikongoka. Amakomera ne gamusesema. Ebibiina by'obufuzi ne bimugolokokerako ne bimusesema. Akasajja ne kasigala nga kayimiridde bwe kati mu nga tewali ne bw'osindika yaani takyagenda. Nalabyeko Museveni mbu naayigiriza abeNRM okwedifendinga naye bannange Katemba alimu NRM mbu Museveni bwayiga. Museveni mwoli mwoli nkuletereyo omu munuupu nkusindikireyo omu mbu naadifendinga mbu naalaga paati ez'okudifendinga mbu enziku yayitawa. Bw'oba wedifendinga nnyo enziku yayitawa kubanga yagambye mbu bw'oba ng'odifendinga odifendinga wansi ne waggulu mbu odifendinga wano mbu omutima kati wano wadifendingawo weebale kudifendinga enziku yayitawa okukubotola mbu wedifendinga enziku yayitawo mbu wedifendinga naye bannaye sebo baakubye engalo ani yakalabye onsoose nakakola amagumba ne gagano ne ngamba banekakasirituke kagwe ne kaddamu ne kasinziira kaddamu ne kasinziira tetuli mu kigambo. Enziku mu luzungu bagiyita gonoriya. Museveni alina kabootongo, alina gonoriya, omutwe ogubobba, simanyi omutima ogunyenyera baja. Abatunda eddagala be bamanyi eryo. Omusajja ogwerutentezi simanyi enziku ey'oluwuzi, enziku simanyi ogiragira otungunona ogira byonna biri ku Museveni ogumbu ye defending. Ate ekikwambaza pampa kikyo ate omudifendinzi waakuno oddangamu eyo ngenzi eyo ntya. Okutya kulina ebibala ojja birya bw'onooba kwobaze. Nkugambye Bayibuli nzibu nnyonnyo, waliwo kyandikibwa kiri mu Isaaya kiri mu ngero nti onoolyanga ku bibala by'akamwako, onoolyanga ku bibala by'akamwako. Ekintu ekyo kyewuunyisa nnyonnyo kubanga tosangangayo muntu ng'alina omuti gw'ebibala kwe gamba nga ye yeesimba omuyembe mu kamwa, atambula alina omuyembe mu kamwa oba omufene guli mu kamwa gwe, wali ogulabyeko ebibala by'akamwa bivaawo. Ebibala by'akamwa kye ki? Eyo w'omuwakanji kulekedde buli omugenda okiro. Buli kintu ky'okola kirina ebibala. Bw'onoobala okutya ojja kukungula ebyo, bw'onoobala obuvumu
mwari gambia Museveni abemu yonyo na mumu gamba bubata cha asobola kuita wano yita munyanja tetuva wano temwandi vude wo uwakili mwani maze kwete maatema awe nini inga kata ambula kama buza uwe wali kuatide chisua noka be chisua kumutue kone kafa bubata cha asobola kuita wonga uwe muli Museveni ya bavao kati uwe mubanga mwatide ne muvao mugende mulie kubibara byokutya mugende mulie kubibara byokutya Museveni abayimiridde ne bayimirira Museveni ayina bya kongoka ko Museveni tayinza kuyimirira wali kyagulanyi nkugambye banoonya okuleeta amateeka gonna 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 agasoboka okulaba nga bajjawo n'akawayiro k'enkyukakyuka bakajjawo bajjawo ekigambo ekiyitibwa Ssenyonyi obubaka bwaleero ekyawandiikibwa ky'olwaleero si kyekyo kye tusomye ekyawandiikibwa ky'olwaleero kibadde mu basekabaka 17 basekabaka ekyokubiri esula 17 nga kigamba abasajja baatwala abayisirayiri ne babawamba ne babasomba ne babajjawo ne babatwala mu nsi endala ensi yaabwe ne bagijjuzaamu amawanga amalala naye ne Katonda yennyini yakka n'alwana ng'asindika empologoma ne zibataagula taagula nti kubanga ensi eri abagendayo tebaamanya bintu biki ebifuga ensi eri nze mbuuza mmwe abayingira mu nsi ya struggle mukimanyi mwayingira mu nsi ya struggle mwasooka ne mumanya ebikolebwa mu struggle mulyoke mulaajane kubanga nabyo ekyabamazaawo tebaamanya gye baagenda tebaasooka kusoma obulombolombo n'ennono yaayo eriki ye Katonda waayo bamusinza batya kansooka ensoma ekyo kyokka n'olwaleero era obwo obubaka era busigadde bwe butyo Yerobowamu n'agoba Isirayiri obutagoberera Mukama n'aboonoonyesa okwonoona okunene awo abaana ba Isirayiri ne batambuliranga mu bibi byonna ebya Yerobowamu bye yakola tebaabivangamu okutuusa Mukama lwe yaggya Isirayiri mu maaso ge nga bwe yayogera n'omukono gw'abaddu be bonna bannabbi awo Isirayiri ne batwalirwa ddala okuva mu nsi yaabwe mu Bwasuuli ne leero awo kabaka w'e Bwasuuli n'aleeta abantu ng'abajja e Babuloni ne Kusa ne Ava ne Kamasi ne Sefavayimu n'abateeka mu bibuga eby'e Samaliya mu kifo ky'abaana ba Isirayiri ne balya Samaliya ne batuula mu bibuga byayo awo olwatuuka bwe baasooka okutuula omwo ne batatya Mukama Mukama kyeyava asindika mu bo empologoma ne zibattako abamu kyebaava bagamba kabaka w'e Bwasuuli nga boogera nti amawanga ge watwalira ddala n'obateeka mu bibuga eby'e Samaliya tebamanyi mpisa ya Katonda ow'omu nsi kyeyava asindika mu bo empologoma era laba zibatta kubanga tebamanyi mpisa ya Katonda ow'omu nsi jo ekyo kyawandiikibwa nabadde ngamba bali abajja okulya ensi yaffe nti ne Katonda tayinza gibawa kati nze mbuuza mmwe abayingira mu nsi eya struggle nammwe enjiri yammwe awo weeri mwayingira mu nsi eya struggle ey'okwenunula mwayingira mu nsi eyo nga mumaze okutegeera ebikolebwa mu nsi eyo kubanga buli lw'oyingira mu kintu ky'otamanyi empologoma ekulya mwasooka kumanya situlago kyekitegeeza mulyoke mulaajane mwakimanya mu situlago mwina bye mwasuubira ebinaatuukayo ekigambo situlago okimanyi bw'oba ogenda mu nnyanja tebakukkiriza kuyingira mu nnyanja ng'olina gambuutusi ekyo bakimanyi toyingira mu nnyanja jaketi bw'ebanga si jaketi nga toyina gundi life jaketi jaketi yonna ya bulabe bw'ogwa mu nnyanja naddala ng'ogisibye zipu na biki na biki ne butusi kubanga bw'okatovaayo in case of anything tosobola kuwona olina ogenda mu nnyanja ng'otegedde obulombolombo bw'ennyanja ensi ya struggle gye twayingiramu twagiyingiramu nga tugimanyi bali ekyabamalawo kuyingira mu nsi gye batamanyi ensi si yaabwe tebagimanyi
tebamanyi bulombolombo nga tebamanyi ne Katonda wamu bamusinza.